ekisaawe ekigenda okubeeramu eyesimbyeo kubwa pulezidenti bw'eggwanga omuyimbi amanyidwa nga bibi waine naye nga amanyago amatuufu yekyagulanyi robert naye ekyebuuzibwa nti waliwo execise yagenda mumaaso eyokulukuluti nga abo bagenda okuuma akalulu k'omwaka ogujja 202gum kyetwebuuza oba kituufu anakirizibwa okubeerawo oba neda kuba enteekateeka zababyokwerinda balaga nti wano walina okubeera ng'anoonya akaluluke mu busoga nadala mudisturikiti yaiganga tukitegeddeko nti enteekateeka eyokutraininga bano abagenda okuma obululu yakumalawo enaku nga 2 naye omubaka robert kyagulanyi asuubirwe okubeera wano ku lunaku olwemande so mukirizo aba namukiriza okubeerawo oba neda mu mukibina kya up oba people powe nadala ba oganize kibiina kino ye iganga balaga nti ngabo bandika gade bert kyagulanyi kampain y oba mu ebere mukibuga iganga aiza ku somero lyeiganga mp kancle oba ku kya district na naye ngabo abakulu abebyokwerinda bagamba nti enteekateeka ezigenda mumaaso mu kaseera kano waliwo abaana okusoma ng'ate nekibuga kyeiganga kirimu abantu bangi ababeera mu bisinesi zaabwe ezenjawulo so nga bo bagamba nti yo robert cagulanyi waaba ayagala okuba olukungaana lwe asaanidde okuluteeka ku mabbali ga kibuga kyeiganga kwe kusalawo bamuteeke wano ku kisaawo ekya busoga univesity so ekyebuuzibwa abapiople power banakirizaganya nabaseculity kuba ababaseculity we basazewo nti laale ebere ku busoga univesity ate abappe powe baganize bekibiina bagamba laale erina okubeera mukibuga cyeiganga katulindirire tulabe ebinagenda mmaaso kulnauolwnaetalaaze mukibuga cnamtutyeiganga okunonya akalulu mubantu beigangauberawo kulnau olwmande nga bet kyagulanyi entem aze okunonya akalulu teweerabira okusabtulabinga fayu media tujja kubeera nga tubikutuusaako ku lunaku olu byonna okuva ku makya okutuusa olunaku lweggulo